Kitalo nnyo, okitalo ddala. Maziga na biboobe bye bibuutikidde ensi yattu Uganda. Biibino mbikuleetedde mawulire essi malungi, ate ye omukulu Hamisi Kigundu ayatudde by'ayogedde ebya bukambwe bereere n'abalala basinzeemu enywe, baabano sibaleseeyo n'amawulire amalala mangi gabeera ku Trust Media Uganda w'ofuna first hand clarity information. Ne neebaza Mukama Katonda akunkumidde gwe subscriber waffe omulungi ne kugamba naawe okola ky'amaanyi okubeera nga buli bw'ofuna notification ojja buzi ate ofune first hand clarity information ne nkukulisayo gy'obadde munnaye. Ne kama nti affe tukuleetedde amawulire yonna yonna agakwata ku ggwanga lyattu Uganda n'ensi yonna okutwaliza nga tutandikidde ku side y'aba National Unity Platform munnange amawulire agali ku side eno si malungi yadde. Anti okubika kw'abantu babiri balamba nga bonna babadde bakiise era nga bamemba mu bitundu eby'enjawulo nga bali under National Unity Platform. Olunaku olw'eggulo babadde bali mu kunoonyeza kalulu omubaka waabwe gwe basi olunaku olw'eggulo babadde bali mu kunoonyeza omuntu waabwe gwe basindika okubakiikirira jjukira akalulu ka Omoro oba Omoro eri omubaka Jacob Oulanya kati omugenzi munnange. Ekifo ekyo kyalekebwawo nga tewaliwo akirimu era ebibiina eby'enjawulo ebyawulira nga birina abantu bebeesiga basalawo babasindike bavuganye ku kifo kino ng'aba NRM balonda mutabani w'omugenzi Jacob Oulanya ate era n'aba anti ne basindika omubaka waabwe. N'aba NUP nabo era tebaakola kya njawulo nabo balonda waabwe oyo gwe baali bakoze ki besigira nga olaba ekifaananyi ekyo aba NUP basobola omukulu oyo okukola ki okulonda. Naye olunaku olw'eggulo tebyagenze birungi anti omukulu Bobi Wine babadde bo batuuse dda ku saidi era nga bali muyitamu mu bantu nga webabagamba nti ono gwe tusonzeko olunwe ng'aba NUP naye ate ne balyoka bafuna amawulire nti emmotoka omwabadde mutambulirwa abantu baabwe ab'enjawulo yafunye akabenje. Abamu ku bafudde kuliko omukulu abadde kansala w'e Kawempe ng'omanyikiddwa nga omukulu Kigundu Yakob abasinga bwe bali bamanyi gwe babadde bamanyi nga Tata Husna munnange ng'ono abadde akikiira Kawempe abadde akikiira Kawempe eri mu Angola gy'abadde munnange akikiira. Amawulire si malungi, musajja watu ye obulamu Mukama yabuyise n'abeera ng'atete yasobodde kusimatuka accident eno. Amawulire si malungi era ekusaidi yemu n'aba iganga omukulu uwaiswa Dennis naye munnange teyasobodde kubeera nga asimatuka n'abalala ababadde mu motoka bapocha n'ebiwundu ebyamaanyi ennyo nnyini ddala era baddusiddwa mu malwaliro agali okumpi nga olabe emmotoka eyo munnange kabenje kabadde kamaanyi ennyo nnyo nnyini ddala kubanga abantu babiri bo bafiiriddewo omukulu Yakob n'omukulu uwaiswa bo Allah yabayise era katusabe munnange abali mu malwaliro ate basobole okuzuka ka bawone munnaye bakomewo bawereze abantu baabwe ababalonda ate era n'abafudde oba abavudde mu bulamu bw'ensi katusobe emyoyo gyabwe Mukama agiramuze kisa. Mawulire si malungi yadde katusobe ne famire zaabo munnaye Omukama azigumye kuba embeera tebeera nnyangu yadde tewali muntu yenna asobola kubeera ng'ate agamba nti nze kampite mu mbeera eno. Kankulekere ka video kano ate okalabeko munnange akakoledwa nga tribute eri omukulu ono owe akakoledwa nga tribute eri omukulu Yakob munnange owe Kawempe Angola. Inga eyo tuvuddeyo mawulire esi malungi yadde tugendagenda ka owomugaga Hamisi Kigundu City Tycoon nanyini Ham Enterprises nanyini bizimbe ebya ham munnange omukulu ono wetwogera anyokako n'omuliro w'omulabako obusungu bwalina bungi olw'ensonga nti ettaka lye liri ery'ekigo munnaye bayagala dda okulitwala. Omukulu ono n'avaayo n'alwanalwana ku nsonga ezo ne zikola ki ne zisirikamu n'ate ne ku mulundi guno zaziddwamu ng'abantu
ab'enjawulo okuva mu bitongole eby'enjawulo mu bifo eby'enjawulo bagamba etaka si lya mukulu ono. Naye ate olunaku olwaleero munnange avuddeyo n'agamba nti kati kanja sanguze. Agambye nti nze gwe mulaba wano nali ekyo nakireka lwa nsonga saagala kulwanagana oba kubeera ng'ate we ntuukira otegeeranga mbadde nkanagana nani ne Kabaka wange kubanga muwa ekitiibwa. Naye ekyeyategedde omukulu yayongera okutegeeza kuba abaddeko offices za lanze wali yali ng'ayongera okututegeeza n'agamba mu aba trust media kambabulire amawulire gano mugatuuse eri abantu ne tumugamba gwe tujja gukola era ne ka video tukakutte ke tugenda okulaga. Munnaye omukulu yagamba nti waliwo abeerimbika mu linnya lya Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo nga bagamba nti ettaka lya Buganda kyokkate nga bagala diguza bayindi bakolewo golf course. Ka video kankakuwe osoke olabe ebiri ku sayidi eyo ate tukomewo n'amawulire amalala. Minister of Lands oluvannyuma lw'abakulu abamu aba Buganda okuvaayo ne bemulungunya ku byapa ebyange ebyennyina ebya Kiamu wali ekigo ettaka gye buvuddeko emabega awo lye twali tulinako enkaayana n'aba Buganda Land Board. Nze ng'omusajja Omuganda era afumiitiriza nga bwe navaayo ne njatula nti nze kigundu siina njawukana na Buganda ate ffe Buganda sisobola kuvaayo ne nnwana ne Kabaka wange. Nabategeeza nti nali sisobola kulwana na Kabaka era ensonga nali nziwummuzza. Ng'omusajja afumiitiriza nasalawo nzikakkanye ensonga ezo lwakuba nali siina bulambulukufu bumala okulaba muntu gwe nali nnwana naye nga mudda saagala kwesanga tugeze nga nnwana ne Kabaka wange. Naye navuddeyo nga nsinziira kufumiitiriza n'ekizuula wammanga nti waliwo ababbi abeerimbisa emmengo abakolesa ekifaananyi ky'omutanda Ssaabasajja Kabaka abakolesa n'ekitiibwa kya Buganda ffenna mwe tutambulira okubba ettaka ly'okwa Kabaka bwa Buganda, ettaka lya Kabaka Ssaabasajja n'ettaka ly'Abaganda. Wovaayo n'oyogerako nga bavaayo nga batekawo ekifaananyi kya Kabaka nti hamu yuuna alwana ne Kabaka ate nga mwattu ne Kabaka ensonga zino tazikola ki taziriimu. Abantu bavuddeyo ne babba ettaka ly'abantu abantu bano wammanga abakola Buganda Land Board nga mwe muli omuvubuka ayitibwa Bashiru Kizito oyo akolanga surveyor district staff surveyor wa Kiso district at the same time nga surveyor head of surveying and mapping Buganda Land Board yomu yakola report emengo yomu yagiverifyinga ate yagitwala ku district naji approving tusobola kubeera nga emikono esatu jejini jezikola report jeji approvinga ate jeji verifyinga kitegeeza ze conflict of interest era kubira aba ejijjo mulanga okizito kuba kintu bamunoonyerezeeko bamukwateko nga mateka ago gakola ki ogagamba because that is conflict of interest between the private sector and the public sector. Nitubamu n'abakyala nga baarema bo bavudde mugano abo okusinziira dda babba ettaka lya Ssaabasajja limalawo Kabaka ayina ettaka abadde n'ettakawo eka 320 ekigo ne lyonna balikutte baliguzizza abachina n'abayindi oba muddugavu nga gwe kigundu gwe Ssebugwawo gwe Ssekitto tebaguza wabula baguza abachina kati n'ettaka lino libakaanira eryange eryapebwa ebyapa byonna jja wano ku minisito wenyimiridde era bwe njogerera balikaayanira nga baagala liguza abayindi aba golf course. Ekyo kiba kitula Buganda oba kiba kigikakkanya nze nga kigundu afumiitiriza nasooka ensonga ne mbanga azeesonyiye ne nagenda okulaba nga si kya buvunaanyizibwa okwesonyiwa ensonga ezikakkanya Obuganda ne Ssaabasajja Kabaka okutwaliza ewamu nga zikolebwa abantu ab'olubatu empulunguse ezibba nga zikolesa ekitebe emmengo ne mubeeramu n'omulala bamuyita Bugaya Dennis Bugaya oyo omubbi asinziire emmengo nga yakola legal paper waka owa fojale nga wammanga yagenda mu media houses n'akola kituyita malice blackmail and sabotage wovaayo n'oyogerako nga balyoka bavaayo nga batekawo ekyovaola amulabye atiko nyingi ezifuluma hamu yuuna alwana ne Kabaka nze kigundu ow'ekima jjajja w'Obuganda sobola okulwana n'omutanda nze njagala nnyo Kabaka wange era sisobola kulwana naye era nga nsinziira kufumiitiriza kyowola banvuddeyo tulwanise ng'Abaganda zino empulunguse ezeekweka emmengo ne zibba ettaka ly'Abaganda nga mwe muli n'omulala bamuyita Kaboggoza ye yatuula wali.
Eyo webito webidi omukulu Hamisi Chigundu bwato obusungu bwamuyitamu naye nga wekibeera nga kitufu bano omuminisita w'ettaka jabba kwasiganya ekirungi omukulu atokeide aba trust media amawulire gonna gonna tugatuusizza yonna gye gayina okubeera nga akolakola ki gatuuka bye tubadde tulina olunaku olwaleero nkwebaza okubeera nga otugoberedde okuva gye twatandikidde okutuusa negamba okola omulimu gw'amaanyi nnyonnyo nnyini ddala ogwaza naba kusubscribe nkugamba please tovaako nga tonyiza w'olaba ekigambo kyo ekimyufu nyiga notification bell comment section ebeerawo wansawo n'olyoka wegata kuffe abakuzuusa kamawulire agataliko kubusibwa yadde okubeera nga galimu ekkoona lyonna beera bulungi weeraba.